Ekyawano njagala mbakomyo nga kateira ako tumaze okukasabika tukateese waggulu nga tutandise ka paint
Amanyi nyumba bezibera wano ko finishing. Oyinza okugizimba n'oliyange nyumba ekutamye tegenda teina weeraga. In fact, abantu abasinga that's where they get frustrated from. Kuzimba chintu nga tekikutuka, chintu nga tekikutuka. Obuntu buli kaseera oba bubaze naye nga evo bubaze mbufu. Eiro tuzireese tezimala ate kati wano wa miscarriage ratinga. Embeera eyo yesinga tubonyabonya naye. Tukitambuza eno site ya kumeka ya kusatu. Agaye kuno ninako nga mukaaga. Kamba twaleko wano mu ndala.